mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Uganda lifestyle amannya nze asega wa Morishid. Yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera mukola ky'amaanyi. Nyongera obazigiridde eddagala ligenda okuyambako okujjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agali bibuuka n'abasajja nkusadiisingi tebitambula bulungi. Oyagala kusala mugejjo, mikono gyokka oba lubuto. Oyagala kujjako mubiri gwonna, kuba ku nnamba ezo ate era n'obabuli bw'eggwanga eddagala nayo lijja kubeera nga likutukwako. Teririna side effect yonna. Jacobo omutuuze ononno ng'akola ku dembe FM ate era nga kansala oba mmeeya w'abantu beeyo e Bunnamwaya. Oni agenze maaso n'okubeera nga yeeyogerako n'agamba nti biseera oyakolera ennyo awo ku leediyo. Ageze n'asabukulula ekyama. Agambye nti yabeerako ko n'omukyala mu studio za Dembe FM awo we kyaggweera. Ate anaayongera n'okulambika nti waliwo omuyimbi yagenda maaso n'okubeera ng'amuyita ewaka okuwuliriza mu luyimba okakkana ng'amukemye nga naye bayina kye baakola mu kiseera ekyo. Ononno baagenda maaso n'okuba nga emabegako wali eri bamuteebereza okuba nti yali mu mukwano ne weninwagi naye yagenda maaso n'okubeera ng'abyegaana. Naffe ne tugamba why? Oba obyegaanye ati tukuyinaako obuzibu naye nga jjukira tewali wava mukka nga tewali muliro. Justin Nammere ono yagenda maaso n'okubeera nga munnange bakola omukolo baagugatta okukyala n'okwanjula era nga gwali saidi zaawo e Masaka bwe yali agenda maaso n'okubeera nga akyaza oba okwanjula omwami we Kennedy Nsubuga. Ononno omukolo gwali ogw'amaanyi nnyo. Jjukira Justin Nammere muwala wa Vincent bamulanga ki Ssempijja Honorable, oyo ye minisita wa defense mu kiseera kino eno. Okumubajjukizaamu akatono, omujjukira olutalo olwaliwo wakati wa Farida Nakazibwe kw'ossa n'ono omukyala, munnange bagenda maaso n'okubeera nga bawanyisiganya ebisongovu ku mikutu gya social media naye gye byaggweera nze naawe. Kati nga 15 guno omwezi gwe tulimu lugenda bbeera olunaku lwa Friday, ono asazeewo meeting ze ez'embaga agenda kubeera nga azitegeka awo ku front page hotel era mwena mwenna amenywanyi ab'enganda agenze maaso n'okubeera nga bayita te n'olunaku lw'embaga ajja kubeera nga alutugamba mu maaso awo. Kati Zari Asen agenze maaso n'okubeera ng'ayongera okulaga nti nno tayina era obutakkaanya obwaliwo wakati we ne Tanasha Donna. Tanasha Donna ono jjukira nti Zari olwava ewa Diamond ate ono yagenda maaso n'okubeera nga ddayo. Ononno Tanasha modo era nga nzaalwa y'eggwanga erya Kenya. Kati jjukira Zari Asen yatandikira ddala okukola kye tuyita All White Party ku mulembe gwa Evan Ssemwanga omugenzi. Ononono pateno yalinga gitegeka era nga yeetabibwamu abasama bonna bonna abava ku byeyo USA, London, UAE kosa n'abo abava e South Africa era nga guno omukolo babeeramu ne bayiwayiwa ssente n'okuzimasa. Ogenda kubeerayo ku lwa mukaaga nga December no wiiki gye tulimu ku Nnoni V. Kati omuganyi omukulu gwageze maaso n'okubeera ng'ayita ye Tanasha Donna. Kati n'olwo kino kyongedde okulaga emabega kaawo ono yagenda maaso n'okubeera nga akwataganya omwami we Shakib Lutaya kosa ne ex we Diamond Platnumz era nga balagira ddala tetebeyinaako obuzibu era nga bondi eyo okubeerawo Zari akiraga nti nno yakola ky'amaanyi nnyo. Kati era agenze maaso n'okubeera nga era akwatagana ne Mujjawe newankubadde bonna baavaayo naye kali eritekeebulizaamu kuba biri ebiseera osanga ono Tanasha yanemesa Zari obufumbo. So mu mbeera bw'etyo ono gwayisenga omugenyi omukulu akupate ye egenda okubeerayoawo nga 10 na mukaaga December. Aba B2C
nabo nno balaga nti beepikira Hotel Africana. Bagamba ng'ennaku z'omwezi 10 omwaka 2024 omwezi gugenda kubeera gwakutaano nabo bagenda kubeera nga bawanika ekivulu kyabwe. Baagala nabo balageko bannayuganda nti bayimbye ekimala. Jjukira ezimu ku konsati ezisembyeyo baneeno ze bakoze zibadde ngaawo ku Freedom City. Waliwo gye baakola emabega keeri it was over 2016-17 awo. Kati yagenda maaso n'okubeera ng'ebaawulira ddala ne manager waabwe amanyikiddwa nga Andy Events. Kati mu kiseera kino eno baneeno basazeewo nabo bagende maaso n'okubeera nga bateekawo ku Hotel Africana. Hotel Africana ajjukira nti omwaka tugenda kuggulawo nga tulaba omukyala amanyikiddwa nga Lydia Jasmine. Lydia Jasmine nyono naye yagenze maaso n'okubeera nga awanika ekivulu kye era nga kigenda kubeera yaawo ku Hotel Africana nga lumu omwezi ogwokusatu lumu March ya. Era naye Yasin K Events yagenze maaso n'okubeera nga amutegeka kitegeeza nti Hotel Africana kati bantu bannya bagyepikira. Jjukira wali emabega ayogedde yagisookamu era naye mbeera ddala bulungi era n'afuna numbers. Kati King Saha yagikubye n'ajabuluza abalala ne balinnya ne ku miti gye bagenze maaso n'okubeera nga balabira ekivulu kino. Kale ne babitusi bagamba nti naffe tusobola okukikolera ddala kuba naffe tulinawo music aweraawerako. Kati Martha K ono Martha K yalutomoka nnyo mu biseera biri eri ebifaananyi bye byagenda maaso n'okubeera nga biriikinga abantu bangi nnyo abagenda maaso n'okubeera nga bamujerega nga bamusekerera nga bagamba nti ono yakulanga bebi bwe ŋŋamba bwe ntyo kyemmanyi abantegedde mutegedde. Naye olunaku olwaleero nyimiridde wano obanzize nga njagala okutegeeza nti onavuddeyo n'agamba ye tadetinga ngako musajja mugagga era abasajja abagagga tabaagala. Kati ono ebifaananyi bye ebyavaayo baagenda maaso n'okubeera nga bagamba alina okubanga alina omusajja gwe yabisindika musajja n'amuwa obukadde 5 bwe yamusindikira ebifaananyi n'amuwa obukadde 5 ebyo byali mu mbu naye avuddeyo n'akakasensi nti ye tasobola kubeera nga detinga omusajja omugagga kubanga abasajja abagagga abo relationship zaabwe bazitambuliza ku ssente aye newebeera yakuggwaawo era akozesa ssente nesobola okubeera ng'eggwaawo. Ayagala nnyo omuntu asobola okumufaako n'amanya butya bwali bwasiimye n'ebirala. Kale kwe ggamba mu bufunze Martha K yeetaaga extra care. Kale yavuddeyo n'apostinga ku mukutu gwe ogwa X oba gye twali tuyita Twitter kati baguyita X munnange n'ategeeza nti gw'ojja ne ssente zo ng'olowooza nti ogenda kutengula omutima gwe ekyo ojja kubeera weerimbye. Ye ayagala muntu asobola mwagala muntu asobola mufaako nakumanya butya bwali. Ye ebyo bya Martha K nze sigawa mu leshipu.